Yes, ku PROJOURN Media atemwa tu Essanyu Bobi Wine atuuka wali Namugongo ate ku kigwa kyabajulizi okusobola kubanga y'omu ku ba politicians atemwa tu ab'enjawulo abeegasse ku 10 y'abantu okubanga atemwa tu ba commemorating olunaku luno olwa Matters Day 3rd June era mu mbeera eyo abantu bangi buli omu politician abadde abuuza ku Bobi Wine abamu babadde basanyufu nnyo okumulaba ng'omukulu mu kifo mwali yekeddewa enkya ku makya n'aba nga yayolekedde ne munne Francis Zake ne basobola okuba nga ate mwatu batuuka ku kifo kino n'abadelegates abalala abali mu nnuupu nabo bawerekedde okusobola okuba nga bakkaatiriza ensonga nti yes mwabadde munne Ssewungu tumulabawo n'abantu ab'enjawulo abanno okusobola okubanga atemwa tu bawerekera pulezidenti waabwe okubanga yeegatta ku 10 z'abantu okubanga ba commemorating olunaku olw'abajulizi PROJOURN Media tuba tukuwa updates omupya subscribinga tweyongereyo.